Mu ngeri y'emu abantu bonna basabiddwa okwettanira okugaba omusaayi kisobozese okumalawo ebbula lyagwo mu ggwanga. Bituukiddwako mu kugaba omusaayi ng'aba Universal Apostles Fellowship Church of Righteousness beteekera olukungaana lw'Enjiri okutandika enkya ekirama mu Kaliro. Wakati mpateekera olukungaana lw'Enjiri Bagabye olukolera okulamuka kwa Basabye eno ekirama mu disitulikiti y'e Kaliro ab'ekkanisa eya Universal Apostles Fellowship Church of Righteousness badduukiridde omulanga gwa minisitule y'obulamu ogw'okugaba omusaayi. Okugaba omusaayi mu Kampala kukulembeddwa omulabirizi w'ekkanisa eno Dr. Engineer Kukyakula, Professor Christopher Mazira oba mutendekero ly'amateeka Makerere. Omu ku bakulembeddemu enteekateeka eno agamba nti batazeewo okugaba omusaayi okuddukira abagwetaaga. Okugaba omusaayi kintu kikulu nnyo. Tomanya omuntu ayinza okugwetaaga naawe oyinza okugwetaaga n'omuntu omulala yenna bw'ogaba omusaayi oba otaasizza obulamu kintu kikulu. Akulira abakyala mu kkanisa eno Prosy Kwagala agamba okugaba omusaayi kabonero ak'omwoyo gwa ggwanga. Okugaba omusaayi olw'okwagala ensi ye okwagaliza banne obulamu. Ejjinja Universal omusaayi bagabidde mu kibangirizi kya Dunlop watuuse kuyisa bivulu. Tuwetenda okwebaza Nabbi Dawudi. Dr. Gwa Paulo akulira ekitongole kya Uganda Blood Transfusion Services mu Busoga asabye abantu bonna okwettanira okugaba omusaayi kisobozese okumala ebbula lyagwo. Nga bwe twafuna ekiseera ekyo ne tufuna obulamu, ke kaseera bwe budde okuddiza ensi yaffe obulamu nga tugiwa omusaayi tutaase abaana abali mu malwaliro, tutaase bannakazadde b'eggwanga. Nabbi Dawudi akulira ekkanisa ya Universal Apostles Fellowship Church of Righteousness atangaza olukungaana lw'abavubuka luno olw'okulagibwa obutereevu ku mukutu gwa Bukedde TV ne TV West. Ensonga eziri awo ezigaana abavubuka okukola n'okutambula obulungi nze Mukama zantuma okusomesa eggwanga abavubuka basobole okukyuka babeere abantu balamu. Abantu babonezebwe buti ssaawa eno abavubuka tuli kubeeta olunaku olwaiddo mwidde tujje. Nabbi Dawudi omusomesa gw'obutuukirivu asomesa tumutegeere wabula message gye bajja ofunamu oba bakaba bajja ofunamu bujja kubayamba bakule baba basomya abalungi begase ate bagase n'ensi yaife Uganda. Nabbi Dawudi aikwiza okutusomesya oba oli mukatuliki oba oli muprotestanti oba oli musiraamu oba obulaidiini oba obeyo masabu. Nabbi Dawudi ali kukweta ngoyetebwa kigambo mwisuka kubanga lwaki ayitera olukungaano luno ositaani akozesya abantu bavuka okwonoona ensi. abaana ab'obuwala abali kuyida mu lukungaana luno basuubira okukyusibwa. Universal wano ekiramba erikweta abantu bonna mu Uganda yona nenda wa Uganda okuyida ku mukolo ogulimu ebyokwega. Oba batandise amasomero ag'obwannannyini abeegattira mu kibiina ki Proprietors of Private Education Institutions Association Uganda batandise okutema empenda okulaba nga basaba ensawo enzibuzi webagamba nti egenda kubayambako okuva mu bizibu naddala ebyo ebafuna bafunira omukolo gwa COVID-19. Akulembeddwa mu direkita w'ekibiina kino Christopher Kiwanuka Kaweesa ng'abadde kola siise bugoloobi atendekeddwa ku ngeri y'okuteekamu abakozi mu masomero gaabwe n'akakodyo ak'okugakuuma. Tutandise okuteeka wamu emitwe gyaffe okulaba nti tuteeka systems ne processes nga bwe tweyigiriza. Veronica Joy Malaka omutandisi w'essomero lya Green Hill Academy ategeeza nti emu ku nsonga emuleese kwe kufuna okutendekebwa ku ngeri gy'asobola okubeeza amasomero ge ne baana bavuddewo. Twagala okulaba abaana baffe n'abaana b'abaana kiki kye tuyinza okukola okulaba nti amasomero gano gawangaala emyaka n'emyaka. Omuwanika wa Buganda Robert Bagwansibirwa ayogeddeko n'omusasi waffe. Tulina okulaba abatandisi b'amasomero gano n'amatendekero nti bateekateeka abantu baabwe babe nga bamanyi ekigenda mu maaso nga bakyenyigira mu nteekateeka ennungamu. Mike Kironde nga ssentebe w'ekibiina alambise ku nsawo gye batandiseewo. Yakozeemu omulimu ne tutandikawo kye tuyita investment club lyerimu kukuba erigenda otuyamba okukuŋŋaanya ku nsimbi zaffe entonotono tuziteeke wamu tweyambe.